Nzewele Yahaya, député à la Sisi, Wambale Cité, tusoko kwebaza, abadona, abateka sente mu ggwanga, naddala eri abantu baffe abakyalite. Omulimu guno gwa wanakyewa, so gavumenti tutwala obuvunaanyizibwa okulaba nga tulondoola, okulaba sente gye ziva ne gye zituukira zikola, abazifuna, it is their value for money. Then bamala ozifuna projekiti zino. Bazikola bulungi, bazizimba bulungi, bakolaganira wamu ne gavumenti, loko gavumenti gye baba bafunidde amabaluwa okulaba nga batambuza organization zino. Then abaana baffe kituyambye nti sente zize, sente zino bazikozese bulungi. Kisukirize badona abaziweereza okulaba nga bongera okusiga sente mu ggwanga. Uba bakuwadde okuzimba omuzikiti, zimba omuzikiti. Uba bakuwadde okusima boaholo, simira ddala boaholo. Twewala abantu baffe okugenda nga mukuba emizikiti ebifaananyi nga lesigwe waguzimbye. Twewala okugenda nga okuba ebifaananyi boaholo nga sigwe wagizimbye. Twewala okukuŋŋaanya abantu ne mubagamba nti mubayamba naye ng'ate mubaliirako buliizi ssente. Ekyo mu ddiini kikyamu. Ne mu gavumenti oba tolaze buvunaanyizibwa era nawo musango. Sooka tugenda tandika okukola ebikwekwere. Ekisooka okweyisa obulungi ku nguudo. Tukizudde ezimu ku accident ku makubo ziva ku baana bano, abamu bagula emmotoka nga tebanneetuuka, abamu bavugisa kimama. Ekyo ebikwekwere twamadde okulagira RTO ne traffic okulaba nga bakwasiza amateeka ku nguudo. Abaguze emmotoka babeere n'ebisaanyizo n'ebibogerako ku mmotoka ezo. Then ekirala, oba bakuwadde ozimba omuzikiti, ozimba omuzikiti era otwale ku ssaawa ya commissioning oyite abakulembeze n'abataka balabire ddala omuzikiti gw'ozimbye guli wa ssente zozi ze bakuwa. Then ekirala ekiddako nti boaholo baba wa ssente z'okuzimba boaholo naye ate ne muddira boaholo ne muteekayo ebidomola. Eno laga dona ndi osimye boaholo naye ng'ate wansi waliyo ekidomola ekiddugavu ogenda okumaliriza nga bino byonna byonoona erinnya ly'eggwanga, byonoona n'erinnya ery'eddiini eri abantu abatuwa ssente. So kati twongera obakubiriza abo byonna gwe tunaakwata ng'akola ebintu bino ebitakwatagana, tozimbye muzikiti ssente oziridde, boaholo oteekayo bidomola, ate ekiro ne mujjawo omutwe gwa nayekonto ali ne mujjawo n'ekidomola ekiddugavu. Mwewale ogenda okukubanga emizikiti egiwedde ebifaananyi ng'ate bakuweereza ssente ezizimba omuzikiti. Kino we tunaakukwata obujulizi ne bukuluma, tugenda saba tukutwale mu mbuga z'amateeka, ku poliisi fayiro bagiteeketeeke egende mu kkooti bakuvunaane. Era omusawo gunaakuluma bajja kusiba emaluku. So kati nkubiriza bannayuganda bonna twongere okulondoola abaana bano abakyalite okulaba nga bakola ebintu ebituufu naddala mu mbaale kisusse. Abaana bakola obumenyi bw'amateeka, baagala abaana bafe abatanneetuuka, abalemesa abaana abasoma mu masomero. So nyonge okubiriza abazadde muleme kwekobaana n'abaana bano okubawa obusente obutono ne mufumbiza abaana abatanneetuuka. Ensonga ya charity efuze ekizibu mu ggwanga naddala mu mbaale kizuze n'ebitundu ebitwetooloddewo. Sonyo si mu bubi, naye njagala tubeere ng'abaana bano abadona ababa wa ssente nga bakola ebyo ebisaanidde, kituyambe okukuuma erinnya, kituyambe okulaba ng'abantu bafuna empeereza ennungi, tuyamba abantu nga bafuna amazzi amayonjo nga gatuukiridde. Era nyongera okubategeeza nti bino byonna bye bakola nga ssente tebazikozesezza, bakola bikolimo. So tusaba abakulembeze bonna gye muli okuva ku ero si wano, omwana nga tannasima boaholo nga taddeyo ekidomola, ajje nga yeyanjule ku kyalo nga tebannatandika kuzimba muzikiti, bakutegeeza omuzikiti gwe bagenda ozimba ebiwandiiko bisoma wa? Twakiraba wane n'amanyonyi oli yamala ozimba omuzikiti gumaze okuggwa, ate wayita emyaka gumu ebiri ate n'amenyawo omuzikiti. So kati byonna bigenda okulaga nti bano ssente badona ze babawa tebakola bye balina kutuukiriza. Tugenda okumaliza ng'abantu baffe abadde basanyuse nti babayambye ng'ate badda mu bizibu byereere. So kino nyongera okulabula yabo bonna abakyalite, teri ali waggulu w'amateeka, amateeka gagenda alaniko obakwatako. Naye kye twagala abataka abali eyo mu bitundu eri bino ebizibu byenjogeddeko
mutubulire mutuwa maulira amatuvu tulabe nga abantu bano tubakwata tubavunane mu mbuga za mateeka. Kati mwenga security so far mufunyewo intelligence kera gandi abantu bana basinga bacha mazima newogena nobuza community lwakuba abantu bana Uganda enaku zino bagaya labejjako obuvunanyizibwa ebizibu bino byenjogerako byonna gye biri mu bitundu byabwe kyovola bankubye omulanga nti abeero sife tuli mu kulondoola ne tukyayagala abantu abalina okutuwa obujulizi okulaba nga buluma abantu bano tubavunane mu mbuga z'amateeka oyo yenna gy'ali ng'omanyi abacyality balina bye bakola ebitatuukiridde jangu mu ofiisi ya RCC jangu ku poliisi jangu n'owero si wano kituyambe okulaba nga abantu bano tubasikiriza okulaba nga bakola ebintu ebituufu kuba abali abawalabu baba wa ssente ennyingi ennyo naye ne bamaliriza nga baziridde buli bazoonoonye ng'ate tebakoze projekiti babalagidde kukola. Nyongera okutegeeza obukulembeze bw'abasiraamu okulaba ng'ensonga eno abaana boonoonye erinnya lyaffe ery'abasiraamu. Kino kiddeyo nti buli abalina CBOs abalina NGOs nga bayita mu Intelligence Council twongere okusengejja abantu be balina okusindikiranga ssente. Twongereko ndoza ne ku certificate zino omwana anaaba nga talina bbaluwa eva mu bitongole by'abannaddiini abeere nga tali mendi kufuna certificate eya gavumenti okulaba nga bamusindikira ssente. So kino kiddayo abasiraamu bw'obeera mu muzikiti olw'okutaano tukyogereko ababeera mu makereziya mu makyaki kubanga bino ebintu biri mu kominite zaffe tubyogereko tulemenga kusirika eddiini etulagira nti omuntu waaba akola ekikyamu kyogereko kivumirire kyetamwe. Abavubuka nyongera okubakubiriza emikisa egibanga gize tugikozesenga bulungi emyaka gyegivubuka gyegikolera obukadde naye tunuulira omuwalabu ng'akusindikidde miliyoni bibiri osimira abantu amazzi amazzi ebibala amazzi bibayita sadaka tuli gyaliya kati tunuulira abazeeyi baffe ekyabawangaza ne ssente kuba na mazima na bwenkanya kati omuvubuka oba oyagala obeere n'emirembe mu bukadde bwo n'erinnya kola ebintu ebituufu weewala okwagala ssente ez'amangu ebintu bino bye mukola nga sebiri mu butuufu tebiri mu ddiini bimenya amateeka wetemerako ttaka nyongera obakubiriza webakuwa ssente miliyoni bibiri miliyoni kikumi kola ekyo ky'osaanidde okukola lyako akatono tolya mulimu lya ku mulimu lyako akatono osigale n'omulimu kiba kibi nnyo dono kuweereza miliyoni kikumi bibiri ssente olutuuka ku akawunti omugaga n'omubulookinga akuweereza ssente eri bazirombeerako edduwa pulojekiti zitambule naye oba tonnakola mulimu ate omugagga akuwadde ssente nga bazitaddeko nedduwa emirimu gitambule n'omubulookinga ssente n'ozirya oba olya muliro mu ddiini oba olya muliro olya bikolimo ate wetemerako ttaka saabavuka mbasaba tuli akatono obeere n'emirembe kola omulimu ensi ekusiime kiba kitegeeza ensi weekusiima ne ku lunaku lw'enkomerero oba mu fenna tugenda kufa naye ofudde otya ofudde olina ebikolimo ewa Katonda oli munyonyola nti bangamba okuzimba omuzikiti naye omuzikiti nagugulamu mmotoka omuzikiti nagwagalamu bawala omuzikiti nagunywamu mwenge bowahole y'amazzi abantu ge balina okulya okunywa amayonjo omalirize ng'otaddeyo kidomola olunaku lumu bbiri okime omutwe gwa nayikonto otwale n'ekidomola naye nga kominity wagisomesa oluwalabu lwonna nga beebaza omuwalabu amazzi g'abasimidde kati ggwe alidde bowahole olya muliro wetemerako ttaka ate ng'olina n'omusango olina omusango ewa Katonda olina omusango ne ku nsi so kino kiddayo eri abavubuka tubeere bamazima tubeere benkanya tukole nnyo okulaba nga tugoba obwavu oba ofunye ejjanzi ng'ofunye ssente ng'ezo kuba wootunira edda twakozesanga maanyi kati guno okukozesa bwongo kati Katonda waba akuwadde obwongo n'ofuna ddona n'akuwa ssente genda okole omulimu olyeko akatono osigaze omulimu gusigale omuntu gw'otabulookinze nga mukola naye ebintu nga bikola.
ajja kuongera okukuwa emikwano zino miliyoni bibiri oba kikumi ojja kuzirya mu mezi ebiri esatu nga ziweddewo naye w'osigala ng'okola omulimu omulungi ofuna emikwano mingi n'otandika okuba ng'ofuna ssente lubeerera na lubeerera nga baddona bakweyongerako emirimu gitambula erinnya likula n'okugaggawala so kati nyongera okubategeeza era w'oba otunulira nyongera okutegeeza ssebo nti w'otunuulira abaana baffe bangi abato bafunye ssente zino abamu balwadde obulwadde olw'okuba nti tebazikozesa bulungi bye baalagira kukola bafunisiza abaana embuto abamu tulaba akisidenti kati w'otunuulira nti waba omu owa charity olw'okuba nti yalya ssente ez'ensoole teyakola by'alina kukola bwe yafuna ssente ezo teyazikozesa kuzimba nayikondo teyazimba mizikiti yatomera emmotoka abantu mwenda ne bafa nakati emmotoka eri ku poliisi yadduka yabula abantu baafa kiba kitegeeza ne banaamukwata era batujja mukwata tujja tuuka ekiseera ayina emisango nga mukaaga kati ssente ziri olw'ebikolimo nti teyakola ajja kumaliza zonna ze yali ebibiri nga zonna ayina okuzisasulamu abantu ate naye addeyo mu bwavu obubaka obusembayo eri eggwanga twagale nnyo eggwanga lyaffe buli kyobanga ogenda okukola kulembeza nti uganda y'ensi yaffe totunuulira kufunamu naye ekisinga obukulu kwe kuweereza empeereza ennungi w'otunuulira abazeeyi baffe abaliwo amazima n'obwenkanya n'obugumingiza bubayambye okuwangala bubayambye okuba n'essente bubayambye okukuuma erinnya saabavubuka mbasaba weewale okuba n'erinnya olwaleero enkya ne ligenda nga bakubalira mu bikolimo era okusigala ng'abantu bakukaaba weewalanga nnyo okuba mu nsi nga buli w'otuuka bagamba gundi oyo yatutama gundi oyo mufere gundi mubbi era ogenda okumaliza nga tayina asobola kukuyamba ensi tufenna tuli kyenkanyi naye tunuulira ala akusitula madaala obaddewo otya mu bantu weeyisizza otya okolagana otya n'abantu obaweerezza otya kubanga leero olwange enkya lwa mulala naye kati ggwe owa charity ate ekyennaku nti ebintu ebyo babikola mu bitundu gye babazaala kati ebbanga lijja kutuuka nayikondo gye wateekamu ekidomola n'okitwala ng'olaga nti mazzi ate nga be bamu abagenda okujja mu akisidenti be bagenda okuziika oba ng'ofiiriddwa kati mu maka gammwe olirekawo legase oba olirekawo bikolimo nga balaga nti ayo famire ye twagivaako dda nkolime waliwo famire z'osanga nga obubbi mwe buli nga bo baagamba nti abo baabakuba ekikolimo ky'obubbi wawo famire gye baakuba ekikolimo bino byonna bye bakola abavubuka nga yo bagamba nti efamire yaabo yo baagikolima babbi famire yaabo yasima nayikondo ne bateekayo ekidomola amazzi tegaaliyo famire yaabo ebadde ekuba bukubi mizikiri gye baazimba bifaananyi ssente ne balya kati tunuulira ku nnyumba ya allah njagala buli abavubuka akasembayo weewalanga nnyo okulimbira mukama katonda kubanga ffenna ye yatutonda naye wawo olunaku lwe tugenda okugenda mu kabuli wawo olunaku lwe tugenda okuzuukizibwa nga bakugamba tulage emizikiti layini y'emizikiti ng'otulanga ekyali badde emizikiti otulaga bakazi be wafunisa mbuto ogwali badde bowaholo ng'otulagamu bintu birala kati weewalanga nnyo ebintu allah bye yayogerako nti okuzimba ennyumba oba ozimbye ennyumba mu jana okuzimba esinzizo nti okuzimba emiti gy'ebibala oba okoze omulimu buli ayitawo n'alya ku bibala nti okuzimba enzizi nti enzizi ezo zivaamu amazzi n'omunaku atasobola kukwata ssente agenda n'asunda nayikono n'afuna amazzi n'anywa n'agamba alihamudulira buli wayeebaza emikisa gidda ku ggwe eyagisima eyasindika ssente emirembe n'emirembe kati wensabira abaana omulembe guno mulembe Museveni mulembe mukuuka naye olese otya erinnya mu nsi bakutenda kufera bakutenda kulyaza amaanya bakutenda butazimba nyumba za allah ng'ate bakuweereza ssente so wensabira ekyokulabula nsaba buli mukulembeze ebintu bino tuleme kusirika tubyogereko abaana tukuŋŋaanye obujulizi
tubavunane ekisembayo abataka twatuula nabo bajja bakompleininga batugambye emmolo kazi n'abaana zebavuga supidi nga tebagobeera mateeka ga nguudo bagamba lwe baddamu okutomera abantu bonna bagenda kwokya emmoloka zaabwe ne nannyini bamwokye ala sisi akasembayo president yalangiridde olutalo lw'okulwanyisa embuzi kitwala ba gavumenti bokka oba n'abaana abakyalita abakola ebitali okulwanyisa enguzi ffenna bannayuganda kitukwatako obuli bw'enguzi tekyetaaga nasooka kulwana n'abawaggulu soke tutandikire ku ffe aba wansi ofiisi yaffe ya RDC ofiisi y'abannayuganda ffenna agiwa ne gwe bagiwa aba alina omusango kati buli omu buli munnayuganda alina obuvunaanyizibwa okulaba buli w'olaba awatali mpeereza nnungi ng'olaba ssente z'omwe w'omusolo abantu bazikolamu bitagasa bazikolamu bye batalina kukola buba buli bwa nguzi kati ssente ezo era gy'ova olaba nti zino CBOs ne NGOs Ministry ya Internal Affairs ezirondoola okulaba naye ekisinga obukulu kwe kulaba nti ffenna abataka abantu bano baabazze mu bitundu byaffe tuleme kukoma bino switi gwe babawa singi lukumi bamuwadde miliyoni bibiri n'akuwaako singi lukumi n'okuŋŋaana n'otandika kusoma ddiini yaffe bwe weebaza bw'okola otya naye ng'agenze na 15 mwabawadde lukumi lukumi so kati obwo bonna tubala buli bwa nguzi so tusabira yonna gye muli okulaba wadde bano abamu batabani bammwe mutandika okutuula na babazadde mubabuulire kino kyokola kikyamu mbuulira ssente wafunye emmeka emizikiro ogenda zimba emmeka ndaga n'ebifo gy'ogenda okuzimba tulondoolere wamu kituyambe okulaba nga ssente zino weziba zizze mu ggwanga zikola ebizo ebisaanidde okukola tulwanyise enguzi ffenna okulaba nga tukolera wamu n'omukulembeze w'eggwanga nga mufuna empeereza ennungi mu bitundu byammwe.